Judas abadde mulimi wa muwogo okumala ekiseera ekiwera ekimuwadde obumanyirivu mu bulimi bwa muwogo ow'okutunda. Kyokka agamba obuyambi bwe yafuna mu gavumenti ng'eyita mu kitongole ky'ebyobulimi KiNUTS kyaleeta enjawulo nnene ennyo gy'ali. Ndi mulimi, nima muwogo, nima emmwanyi, amatooke n'ennaanansi. Ebyo bye nsinga okuteekako ennyo essira. Nina amatooke, kati ntandise okukungula. Muwogo oyo namutandikako dda. Nali nina ensigo enkadde ekika ekikadde nga tukiyita gwalanda naye nga kimala ebbanga lya myaka ebiri okubala obulungi, naye kati Nadizi yampaayo ensigo endala ekika ekirala kati ye ntandise okulima, kubanga yo kati kyendabye mu myezi munaana emmere yaayo eba ekuze ng'etandise ng'osobola gyirya. Kale sigambye nti eyononeka mangu, eyera mangu ate ewangaala. Kati ng'ennimiro eyo nga bwe mugiraba bweri. Alimira ku bugazi bwa yiika 16 nga mu kugeraageranya afuna ensawo 40 mu buli yiika ya muwogo, nga kino kitegeeza nti omugate akungula ensawo za muwogo 6. Muwogo w'asinga amwongerako omutindo oluvannyuma lw'okumusalaasala n'amukaza era ng'afunamu okusingawo. Mu bulimi nze birungi bye ntuseeko, sijja kulimba mbiraba, n'abalabi babiraba, abatuuzi babiraba. Bwe mba ŋŋamba nazimbye ennyumba 7 self-contained, kisindizi LOC 19, abatuuzi bagiraba. Abaana bange basoma. Obusembayo bubiri bwamaze P7, bwamalidde era mu ssomero lya ssente. Nga mbusasula mu bulimi, nze sirina musaala mu gavumenti. Bulimi, muwogo, n'anansi, matooke, teri kirala, awo we mbeera. Ate abaana bwe bavudde ku ssomero bajja ne nkola nabo. Ate obulimi babwagala kubanga bwe bakimanyi ssente bazijja omwo. Pocket money buli kimu, kanyama, sukaali, closing buli kimu bakimanyi tukijja omwo era tebeekanasa babikola bulungi.